Sebadda kuvuba nsonzi, bannange tebeeramba lujja. Sisobola kutta nkwale emu amagulu n'endabika okuteeka mu kisasi. Njja kubaawo nnyo ng'ekibuga ekikuuma empindi, saagala kwogera kuno nakulinga mukono gwa musasi, nandikyokkola ebikolemu ng'atikkula ava emugga, nga bulijjo nze nneesimbye bulere kubanga ow'engomba akiika, nkyatabaala mu mbuga ya jjajjaffe Mbuga eramula, wane nammanve mu ssaza lya Kabaka ery'Ekyaggwe, era akyatusomesa bingi. Mumwe n'abazzukulu bannambe bino bye muyina okumanya kubanga obuwangwa bwaffe bwaliwo olubereberye. N'olw'ensonga eyo nkyali ne jjajja Mbuga eramula. Jjajja Mbuga eramula, we tuli wano nze kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere. Kakati jjajja Mbuga eramula, wano we tuli nze ntidde naye ate ntegeezeddwako nti eyitibwa engabo ya Kabaka. Kati eno nayo Mbuga yeetengeredde. Eno Mbuga yeetengeredde. Amanya agamu ogerabira. Naye lino kyali jjukira lye Naganda. Ndijjukira bulungi. Embuga eno wantegeeza nti yajjajja Kawumpuli. Bisagazi bikwakwaya. Tubolya mulimba. Likalamanju. Weewaawo jjajja. Kakati buli alina ensonga. Amafumu gano galaba. Gano mafumu? Gano mafumu. Nze mbadde mugayita maggwa, mafumu gennyini. Mu lulimi lwaffe gaba mafumu. Naye ate mu lulimi lwaffe olw'abekibungu gaba maggwa. Ye jjajja. Olina ensonga z'ombuuzizzaako. Tugeze nti waliwo akubonyaabonya mu misango. Mu misango? Oyina omusango ku poliisi. Komera. Mukooti, ojja kusingisa omusango, ojja mu Mbuga eno, ojja ku Mbuga eno, n'osaba byokulya. Yajjajja Kawumpuli bisagazi bikwakwaya. Waliwo wano, omusango twagusibye. Sisobola kugukwatako nja kuleeta. Omulamuzi bajja kukonya mubuuza nga amaaso akanula buki? Akanula bukanuzi. Agenti agwe nkutadde genda. Gwe nkutadde? Genda. Mwamusibye. Kitegeeza wemba nina omusango gwange. Njijja buzzi wano mu Mbuga bisagazi bikwakwaya. Buli musango gwonna. Eh? Oba olina musango gwaki? Gwaki? Ogw'omanyi? Ogusibye wano? Misango giba mingi. Waliwo oli yabye, yasse muntu. Bamubanja. Kati yatunze ettaka. Jjajja Mbuga eramula. Kyengezaako okubuuza. Kati olwo omusango we nguwuuta obuva oba ne batanvunaana nga ngusibye, nsobola okudda ne ngusumulula oba nguleka? Nanti olwo bagenda kukwata. Olina okulekawo oluberera. Ojja kulekawo oluberera. Nze alina okugyawo ng'ennaku 14 ziweddeko. Muwulidde. Mubeere eyo. Mugamba nti bannange omusajja amezza omusango naye ng'obujulizi mbadde mu buyina, bajja mu Mbuga eno nnammanvi. N'olw'ensonga eyo tukyalina jjajja Mbuga eramula, era enamba egy'olengerawo ku screen gwe gy'oba okubako ojja kuba omunnyonnyole buli kimu nga tonnajja, abeere ng'akulindiridde era akole ku nsonga ze. N'olw'ensonga eyo weewaawo. N'olw'ensonga eyo tujja kuddamu ate nga tuli ewantu ewalala ne jjajja Mbuga eramula wano nnammanvi mu ssaza ly'Ekyaggwe.